Banna chibina cha NRM kataleka senti bali kudembe. Babi nusama sejerenga bagulao ya face zaabwe zali za galwao. Akulira ofisi ya senti mchibina chino ajati ya DJ Uzeyu. Oluvanyuma lw'ekibiina kino obutaba na bakulembeze mu katale kano. Basazeewo okulonda abakulembeze baabwe okusobola okutwala emirimu gyabwe mu katale. Bano nga baggulawo yafeesi zino batongoza n'ekisinde kya muzeeyi tudde ku baloti okusobola okumuwagira okwesimbawo mu kisanja ekijja. Sente balondeddwa omujja bosa Henule alomboza ennaku gye babadde bayitamu nga tebalina bukulembeze bwa kibiina wano. Pulezidenti Museveni yakwata akatale kano n'akajja mu Landlord n'akawa Abasuubuzi. Naye ekyamukisa mubi sebuufu ne bannakabonda akatono badde batula mu woofiisi ne batulukunya Abasuubuzi baffe abakolera mu kitimuluja ofisi yaffe ya movement ngakolagana ne Landlord. Abasuubuzi ne bansaba nveeyo mbakulembere tutwale NRM mu maaso. Ono era ategeezezza nga bwe bagenda okulwanirira abapangisa mu katale kano abazze basoomoozebwa ebitenkanika. Kukyabuukirira era ngenda kuteeka ebiragiro byammwe bye mumpadde mu nkola ku bakulembere bulungi so sigenda kuba mufuzi nga sebuufu bw'abadde. Akulira enkola ya muzeeyi ku baluti mu katale kano. Mubiro Ibrahimu yennyamidde olw'aba Landlord abaagoba mu katale kano okukoma waati ne babonyaabonya abakolera ku midaala. Aba abagoba abantu mu katale zo wano okubategeeza nti President Museveni agenda kunywerera ku muntu owa bulijjo ayina omudaala mu katale. Era tosuubira muntu ayina mudaala mu katale muno kutaataaganyizibwa okuva olwaleero ng'ofiisi ye n'alemu eggudwawo.